mbebaza emirimu gyemutuusaako nga yina basuubiza okuba nga tugenda kwongera okulambulula ku nsonga z'omuyimbi Evelyn Lagu okumanya embeera gy'alimu n'okwongera nateera okuba nga tutangaza obulamu bwe. Gwendi naye maaso y'omukulu gwe bayita Vegas era nga abanji bamumanyi nga Vegas promoter, musajja w'amannyo mu media atera mu industry. Ayimiriddewo ko nnyo ku nsonga y'obulamu bwa omukyala Evelyn Lagu. Era nga Evelyn Lagu yali ava mu kitundu ekyebweru mu manga g'ebweru yayimirirawoko naye ne bamukomyawo kuva ku kisaawe okutwaliza awamu y'abadde omu ku bamujjanjabye okutuuka wano. Mukulu Vegas gye baleko? Kale boss, gye baleko sani. Kale ba. Embeera y'obulamu eri etya? Embeera simbi. Twakava mu ggwanga mujje. So embeera simbi nnyo okutwaliza awamu. Simbi nnyo okutwaliza awamu. Ggwanga mujje wabadde wagirabye otya? Anga mujja abantu bayise buyisi tebazze buzze bayitiridde sikirabangako nze tukirabangako. First things first, ensonga etuweese wano ya mukyala Evelyn Lagu. Omukyala ono twetaaga tumanyeko embeera gy'alimu, ali mu mbeera ki right now okusinziira ku bulamu bwe nga waza struggling nako? Okusookera ddala ngenda kusooka nneebaze abatulaba, mikwano gya Evelyn na buli omu abaddewo kulwa Eva. Abantu bajjanjabye Evelyn from day one ate tebamukoowanga. Sijja kugamba nti yawona, of course akyali mulwadde naye nga waali mulamu. Abantu bamujjanjabye, ali ku ddagala, yasigaliza dialysis kati kugenda kumusaamu musaayi abeera ku kyuma. Yes, naye nga Mukama akyamukuumye. Okusinziira nga gwamu ku babadde bamulabirira, biki ebimutera okuyitamu emabega eyo bye tutamanya ffe abantu abali mu nsoba abamawulire bye tutamanya ebibakaluubizo bye basoomooza ebiseera ebisinga? Of course bingi bingi bibeerawo nga bw'ogeye nti bye mutamanya, era ebiseera ebisinga ebimu naffe tuba tetwagala mubimanye naye nga bingi. Kati nga waliwo shows ezijja nga zaawala nga bambi tajja kusobola niwa bingi bibeerawo. Waliwo lwakeera nga talina maanyi naye nga alina show. Kati naye twebaza abantu betukola nabo bonna abamuwa sho, abamuwa emirimu emikolo, nti bategeera embeera mwali. Ajja na performing oluyimba lumu ku bbiri n'amaliriza n'agenda. Atera nje otegeeza abatulaba bannaye, Eva akolera ddala, ayimbira ddala, tubeereyo n'omukolo gwo n'ogaana okuyita Eva akuyimbire. Ajja kuyimbira ayimbira ddala, temulooza nnakyali mulwadde nti ali ku buliri. N'ebivulu byennyini abiyimba. Yes. So muba mutegeka ebivulu omuntu ali yandibadde reliable okumusibirako nti asoba n'asobola okubeerawo mu nsonga eyo y'okuba ng'ayimba? Ekyewuunyisa ebivulu byonna byebadde nga bamutimbako, talina kivulu ky'atanayimbako. Amakinga shuwa, era tumakinga shuwa nti abeerawo n'aperforminga. Lwansonga tubeera tumanyi dates, tuba ne programu za dates za shows ezo. Yes. Era Fred mutabani wange mba mugamba nti Eva mugambe nti enkya tulina show oba olweggulo, nabanga amujjukiza buli kadde. Nabanga naye yeekipingira mu mbeera egenda okukola. Kuba abantu tebagenda, abantu bamwagala nnyo kyova bamuwa emikolo egyo nti bambi ajje. So ate era bw'atuukayo ku mikolo nabo ne bamufuuwa, abantu baagala Eva, nzisirabanko muyimbi ayagalwa nga Evelyn. Yes. Twawulirako ko ku nsonga y'ennyumba gye bamuzimbira saidi z'ebujuuko. Ensonga eyo ebadde etuuseewa era eyimiridde etya? Kitereeze. Eva tebamuzimbira nnyumba. Ennyumba Eva gye yeezimbira yaliwo, abadde nga azimba ennyumba ye, naye just kyetuba tugamba nti abantu bamuyambako okugimaliriza. Kuba ebaddengawo ennyumba ye, era kati ali mu kumaliriza buli muntu ng'olina ky'osobola okuyamba Eva amalirize ennyumba ye. Ennamba ye kweri alimu ennamba eri 0700 41 96 10. Tugiddemuko 0700 41 96 10. Ennamba enekwatibwa abantu babiri, mutabani we Fred naye yennyini. Tobeereyo ng'olina k'oyagala okumuyambako, buli kitono kyonna kyonna ky'oba olina
ngawe mubadde nga mukola yenjogere kindeke ki mubadde wo banaye omuntu waba wakuweleza Buyambi kunambe inza kuitira manya ki eriko manya ge nakabira ereta nakabira yes so right now nakabira Evelyn right now embera jali mu kutwaliza wa munga mchala Evelyn obulamu bwetagisa kyo kubanga bo maintainingibwa naddala mu mbeera y'ebyeddagala ngabo omanye nti nno kati ali ku bujjanjabi oba dialysis ate uli expensive of course buli expensive naye abeerawo bazira kisane bayamba ne tulwana naffe ne tukola kye tusobola mwami boso wa Zubairi n'abeerawo n'akola kyasobola so mikwano gya Evelyn gibaddewo nnyo nti nebaza Katonda nti paka olwaleero tebukeraako nga Eva talina kyakulya tetukirabangako Katonda amugabiridde mpozi n'ekimu ku bisingo tunafuyamu oba n'okunafuyamu Eva ng'omuntu social media waliwo abanoonya likes abanoonya babika Evelyn ebintu ebimumalamu amaanyi naffe nebitumalamu ki kuba Eva naye kwali ku social media ne buli waabikkula ng'alaba bamubise ate kibaddewo emirundi mingi ne bantu mmwe bambi tubasaba mukomye ekintu ekyo kibi muleme kubeera basezi kibi toyinza kubika muntu mulamu kibi nnyo mukikomye kinafuya nnyo Eva ekintu ekyo buli wekibaawo olaba ng'anafuye naye n'atuuka n'agamba oba kale singa nfe ekyo nekiggwa segeera so kino ekyo mukikomye nga tumaliriza waliwo olimba lwewadde yakata oluyitibwa nkoleki olimba lwa gospel yes tusuubireyoko projects eza music ezisukkakaawo mu bulamu bwe okusinziira mu mbeera gy'alimu Eva ayina ennyimba zibaddewaawo olwakuba vidiyo mwalabe yakuluga ayina oluyimba olulala lwayina ne ani ate waliwo n'endala zagendo in fact ne papa minsach ayina kolabo gy'agenda okola ne papa minsach olwedde weeri naye tetunaba kugizizenga luyimba lulungi nnyo ate ddo si lwa gospel si lwa gospel kuba twagala ayimbe gospel nga bw'ayimba neeno kuba muyimbi wansi yonna yes katono nnyo tuyina akantu ketwagala tukakasa okuva gy'oli naddala ggwe omuntu amuli ku lusegere ensonga y'emmotoka eno gye twawulira yafuna eyimiridde etyo oba tanaba kugifuna ensonga y'emmotoka tujja kuvayo tubabuulire era tubayite mugirabe tweyanza nnyo nga tuwumbawumba tubadde tusaba like clarifying ku namba y'essimu n'omuntu ayanditaza okubako kuba mulimu olinga ajja kubako kyatwala ekikalu naye nga tajja kiyisa mu senta ayinza kukola atya okutwaliza wamu ngenda kubasomera enamba kwe muyina okola ki kwe muyina okukuba mubenga entuufu in fact yabeera nayo yennyini raba omukubira omanyira ddala nti no Eva gyalimu enamba eri 0700 9 9 10 tugiddemuko 0700 41 96 10 enamba enekwatibwa abantu babiri mutabani we Fred naye yennyini so wulire erinnya ly'omulenzi oba Eva yennyini era omulenzi bwomugamba nti njagala ku Eva mukuwa lwa nsonga abeera naye so kati mwebale nnyo bambi mujjanjabye Eva temujjanga okwo era nsaba Katonda abawe nammwe kye mukola ki bye muyayaanira Come on, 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 come on